Yani sebo ne yanzizo ntu senno ati wali wensingo kumanya kwanga ti miaka 15 kama nsobeseza ngampereza nga atukibwako e kerezia weli dala lwali rubidi waka kabaka mutesi ya soka abamisa ni bano batugamba mu byafayo mwaka 1875 eno Martin Stanley bajokusinkana kabaka mu rubidi rwe yamusinkanirawo era nawandike kiwandike kiyita abaminsani bajibasaasanye eddiini omulamo gwasinga omuyisa abaminsani bano gwali gwakuyigiza abantu kuyiga na kuwandiika era ojja kwesanga nti tewali kereziya weeri watali ssomero etandikiddwawo ate baayigizanga n'abantu okubanga batandika amasomero amalwaliro okubanga n'abantu balamu era ojja kulaba nti mwaka 1901 Edwali yadiye lubaga first Catholic Church in Uganda lyatandikibwawo kubanga ligira liyamba abantu okubayamba okubajanjaba siba luiseyo 1877 kitongo kyaba Church Mission Society kyasindika abakulisitaayo okujja kuno kyebasooka okujja abakulisitaayo Mackay Smith and Alexandria ne bajja basinkana abakabaka era bamusinkanirawo lubaga oluvannyuma 1879 abakutuli kine bajja ba White Fathers bwe bajjira basinkana kabaka mu kifaawo olubaga wali lutikko era bo boyingide mu cathedral ewali tabe nankulu waberanga ntibi obwami abamisa ni bano bonna bwe basinkana kabaka ebyafayo bitulaga mwaka gwa 1892 kabaka nga amaze okubanga abamisa ni batuuka yabo kifo kyerubya mu kyaddondo era bo boyimbi oluyimba lwaffe lugamba twebaze mapeera basanga mutesa nga balindiridde nabo ekyalo erubya mu kyaddondo kyabagenda mu kifo ekyo oluvannyuma mwaka 1892 kabaka n'ava mu kifo ekyo n'agenda ewali amasiro ekasubi gyeyakisa omukono era bamala okukisa omukono batutegeeza nti kabaka amuddidde mbigere teyagala kujja mu lubiri olw'erubaga mu biseera ebyo lwalimu embeera y'okuba nti entalotalo n'asalawo ajja mu lubiri lw'emmengo mu yasula era tugamba lwayokebwa n'agenda mu lubiri emunyonyo emulungo ennaku zino abavubuka bajiridde nnyo ssente oluvannyuma tugamba nti mu biseera ebyo twalina ekiyigganyizo ky'abajulizi ba uganda abaali batandise okubanga basomesa eddiini kitandikira munyonyo kabaka gye yali awo nno nambyogera nga lubaga gye kiri ekifo tekirina kyekiriko oluvannyumakyereere batugamba nti mwaka 1898 twalina ekiyigganyizo ky'amadiini abakatoliki n'abakulisitaayo ffe abasoma political education twasoma the wafalansa wangerezawo lwaleetya kabaka okugenda bwaŋŋanguse bukumbi Tanzania eyo gye yabatizibwa mu kikulisitaayo era kabaka mwanga yafunira nnya Danieri wamala okubatizibwa bishopu yali agabiddwa lubaga bishopu John Hythe bwajja lubaga n'asalawo agenda abuuze kabaka enkola okuva dda tekyukanga yani kabaka ayaniza abagenyi be mutwekube emmengo era ne bishopu John Hythe yagenda abuuze kabaka emmengo bwagenda omubuuzaako n'amugamba nkwebaza okujja okumbuuzaayo namuwa ekirabo ky'okubanga azimba kereziya ku lusozi ekifo ekyo nno yakituwanga 8 December 1890 I have given the entire hero of Lubaga to build a mission ng'amuwadde ekifo ekyo nno ebyenjawulo bya Katonda mbu Lubaga ine bya Katonda nti ekifo ekyo yakituwa ku lunaku lwa Immaculate Conception nga 8 December 1890 bamala okutuwa ekifo ekyo batandika nno okuzimba nazi kuno chachi zone zazimbibwanga kutandika ku ye nabulagali yasooka okuzimbibwa tudda ku yerubya eyokusatu yali ye nalukolongo eno eyabakate yamu eyokuna yali ku chachi mapira mesooka okuziikibwa nabunya kachapako yali yakuna chachi endala zazimbibwanga newali sentinale eri yakutaano ewali limbo ya mukaaga n'endala zonna ezaali ezemmuli chachi zonna ngugaseko nene eriwo zaali chachi 11 ene eriwo kati cathedral yatandikibwa mwaka 1914 n'emalizibwa mwaka 1925
banji abagenze ke kisubi bolaba chachi ye kisubi eyagofana mu ye lubaga bwa abamisa ni bano Brother Cyprian, Brother Gilbert, the chief architecture abaya mbukubanga bazimba church basalawo bazimbe church ngegeze sezo era tugamba kisubi parish was experimental church yayamba kubanga bazimba lubaga era mu bisere mu mwaka 1913 batandika technical institute ye kisubi omunage seba bavubuka abanayamba kujja bazimbe lubaga Yeso kalwachi ngamenti lubaga yatande kwa mwaka 1914 ne maziwa mwaka 1925 bajizimbi ya miaka 10 na gumu ilienja ulonti ati yali church ya 11 ne zimbi mwaka 10 na gumu ya zimbi ya miaka ejo muju kanti mwaka 1914 paka 1918 twaina first world war mwaka huko gwali wasematala ya soka obuyambi bwayamba kathedral kubanga bubelawo bwali butono obusinga bwajiba bweru Ya tuwebaza nyo ba bishop, Henry Stwecha, kutuwa kazi ya kile sensele. Ya yamba nyo kubanga kilezi yefuno buyambi. Ne bishop John Forbes, ya yamba kubanti chache yefuno buyambi wajisopso kubanga egwa. Mkilezi ya nomo, tuina ba bishop wabazi kiduamu. Banji bajanga mkilezi yomu, nabasanga bishop Joseph Chiwanuka. Nakabali. Nakabali. Ya ziko mwagawa kuminyankaga mukaga. Habaji nongombia sevyo. Bala banga kumulambuku. Zinga mwagawamu. Nyinga mwagawamu. Kwa ina bishopu Edward Micho. Yata ya zikuwa mwagawamu kumidana mwetano. Oyonu yata andika masomero. Sedimezi koji. Chisubi. Nata andika. That is 1906. Nata andika sedimezi koji lubaga 1911. Hati nata andika nisomero ya wola. Tuintu koji na bingo mwagawamu kumidana mwebiti. Micho yata andika koji mu. Era patiloka abawala abo kujjo musabirako nga musanfu February uli mwaka nga bajjukira naku mutandi soyo bishop Edward Micho ya soko kusibwa ku mwaka gwa 1905 ne joli abamu myaka ebiri kati sawa sumba fubu yafa Dr. Cyprian Kisitolwanga nazikibwa be basatu ne soko mali yako akenja kwembali yako kulaga ba bishop bazikibwa kujasanga otali abajulizi ba Uganda Abali bazimba kerezi yenu mwaka gwa 1922 bajizi ba Uganda bafuka abesimi basawe kifona jukira bajizi ba Uganda byafa ebitulaga nti ba otali yoku yakoleba muti mati ya mulumba uyati wakodi gamba bajjo muti yakola otali era jakola mu mwaka gwo nyine ebifaniyo ne basa mekerezia ngabiyole ka bajizi ba Uganda ngeji battibwa nokubajjukira Kubanti twatu bafutufuse bakitibwa olukufanga fosa abesimi. So nakenje ujo kujoro sango tali ya julizi etikwa magalu mu ndabidi nga chachi tena kugwa nga bajukira abajuzi ba Uganda. Tumula mukatono tugenda kudda bwe tudda mu kitundu ekisembe nayo dalai kifundikira programu ya fetu. Tuchali mpuga mu mengo. Radio